oyinza omukola ekikyamu era mbakubiriza temukuba abakyala mu byoba weewala byoba wejjamu kukuba. Ate omusajja kino nakyo kankibagambe, bw'obanga ddala oyagala okukuba omukyala, okukuba kwe kuba kusembayo mu bulamu bwo. Ate omukyala bw'omala omukuba takyalinayo kirala kyasuubira, oba ntegerekisi, naye mwomugenda ne mubasamba n'omukuba oluyi ate ne muddiŋŋana kati tasuubirayo kinene. Naye wano omukyala mujja muzogoligana mutabuka nga tolina kyomukola, aba agamba naye omusajja ono lwali nkuba aba akikola ki kati kirizavi nga abeere ng'asuubira kisuubire. Tokuba mukyala, omukyala tebamukuba mu bufunzi. Niwe oba otunuulidde enkuba y'obusiraamu, mujje mukubamu abakyala si ey'obusiraamu, mumukuba kukyusa. Noba nga akuba musajja munno, oyinza okuba omwana w'abendi n'omugjamu amanyi, nebulwayo abaddayo muwoowa, n'omujja ku maapu n'omuteekako olubale nga buli amutunulako amulaba aliko akamogo. Temukuba. Amateeka weegali g'osobola okuyitamu ag'ekimpowooze, n'oyawukana naye, n'omusenguka mu byensula, n'oyita ku beewaabwe ne bamubuulira, bw'agaana tokuba. Naye buli onookuba omukyala ojja kuba weemazeeyo. Omusajja yenna akuba omukyala aba yeemazeeyo, kuba talinayo kirala kyagenda kusuubira kirala. Ntegerekisi, temulwana. Nolaba abantu balwana, binadduka mu kisenge n'amukimayo, namukuba, n'amuyiira amazzi. Baana balaba ebyo biba tokyalinga abaana, basigala bali tokyaddi mu bulamu bwabwe. Yajibu ala rajuli an yakuna ala ilmi binnisa. Musajja yenna alina okuba nga alina amanya ebikwatagana ku bakyala. Bw'oba oyagala okuyita mu nsi muno mu eriya eya marriage, olina okuba nga omanye ebikwatagana ku bakyala. Allati haddara minha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nabbi be yatwewaza abatawasibwa. Wa yabtaida anhunna qadira almustata', era obeere ng'osobola okwewala kyoba osobodde okyewale. Hatta la yaisha hayatan, oleme kuwangaalira mu bulamu bwa kkomera. Mulimu abali mu bufumbo naye nga bali mu makomera, tebeetaaya, tebalina ssanyu, biwoobe, stress, tunaasoberwa. Marigi mwalimu yalisuumidde essanyu, gatalina ssanyu. Ekiseera omutima gukaaba gwejjusa. Lwaki? Lwaki ndi mu bulamu? Rahim. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه محمد بن عبد الله أفضل من صلى وصام وطاف بالبيت الحرام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Amatendo amajjuvu ga Allah yekka awaniridde entunnunsi zaffe, eyatandika okutonda eggulu n'ensi nga talina kwalabidde. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala asse okusaasira n'emirembe bidde eri Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam olw'omulimu omunene gwe yakola ennyo n'atutuusaako eddiini eno ey'obusiraamu nga talina kyaliseeyo. Ebirungi yabitubuulira nga kyetaagisa kubinyiikira kubikola, ate era n'ebibi n'abitwewaza tusobole okulaba nga
tetubigwamu. Tumusaba Allah okusaasira n'emirembe gyali na buli yenna amugoberera okutuusa Allah lwagenda okuzingako ensi eno n'ebigirimu. Akaseera ke tusigaza ku duniya ke katono okusinga kwako ke twakawangaalirako. Walmautu yaati baktatan, okufa kujja essaawa yonna kibwatukira. Kutwala abavubuka abato abanyirivu, kutwala abaana ab'obuwala abengeredde, abasagala, abafusuubira obufumbo, kubatwala. Kutwala abamanyi, ne kutwala abasawo, ne kutwala buli kika kya buli muntu yenna. Naye fasta'iddu lahu, ow'amagezi yenna alina kwetegekera bil amali saliha, n'emirimu emirungi. Yagamba Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ti alkaisu man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut. Ow'amagezi oyo atunuulira omwoyo gwe, omwoyo gwe gwalina n'abeera ng'akola ebiri mugasa ba'da almaut, ng'amaze okufa. Ebyo biteekeko nnyo essira, ebigenda okukugasa olunaku lwe bagenda okukubika nga mu duniya muno tukyalimu. Abantu baliwandiika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, RIP, rest in peace, Allah musonyiwe. Naye nga gwokoze ki? Ogenzi baako byokola ebirisinziirako abantu okukusabira obulungi. Waliwo afa n'otunula ng'onoonyayo ekirungi kye yali akoze mu duniya, atakikola ki? Takirina. Abantu tebasaala, abantu bali mu masabo, abantu bali mu biduula, abantu bali mu kiraabu, bali mu kutambula bukunya. Naye waliwo akaseera ogenda okusirika ng'oli ne Allah obwoku, ate nga Allah ogenda mumusinkana. Ya ayyuha al-insan innaka kadihun ila rabbika kadihan famulakih. Waliwo akaseera kojja okumusinkana Allah. Kale tukole emirimu emirungi ginaatugasa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Akawungeezi kano ak'olwaleero njagala tuwulirize bulungi ebigambo by'olwaleero bisobole okutuyambako n'okwetangira obutagwa mu nsobi abatannabazzigwamu. Tuzze nnyo twebuuza ebibuuzo. Lwaki ttalaka ziyitiridde? Lwaki abakyala beeyambulula nnyo abaami? Lwaki obufumbo bwaffe tububeeramu ekiseera kitono ne tubuvaamu? Ate nno tebuliiko mulungi. Osanga mwana muwala nga kaalaala, nga mubalagavu mu bulungi, naye ng'omusajja yamutalaka. Omusajja tayagala kumanya obulungi bw'omuwala oyo, tabukola ki? Tabulaba. N'osanga abasajja nga alina emyaka nga 35 naye nga yakatalaka baana bawala nga 8. Awassa bwakola ki? Awassa bwatalaka, awassa bwata. Enjagala tuwulirize nnyo ebigambo by'olwaleero bisobole otuyambako. Njagala leero okwogera ebitende eby'abakyala, nga bw'oba ekitende ekyo wakigwamu, talaka n'okweyambulula bye birina okweyimirira. Oba ntegerekisi? Waliwo omuntu awasa omukyala, waliwo omuntu afumbira omwami, naye ng'ekiyinza okutaasa okufuna obulamu, ofune ririifu, ng'eteekeddwa kuba ttalaka.
oba omukyala okweyambulula. Era njagala kwogera ku bitende by'abakyala nga bo kasita kakutanda nga wamuwasa era ojja kuba mutuuki ku bewakatalaka balina okuba nga bagwa mu bino. Tegerekisi lwaki obufumbo bugootaana buli kiseera ne bubeera ng'abantu beekokkola ne babeera nga tebasobola kuwangaalira waki wamu. Kitendo ky'omukyala asookera ddala al mushirikatun, kasita owasa omushiriku. Allah yatugamba mu Qur'an ey'ekitiibwa, wala tankihu lmushirikati hatta yuminna, temuwasanga abakyala abashiriku abatakkiriza Allah, abakkiririza mu lubaale. Oyogereza omukyala omulaba yenna ajjudde lubaale n'obukomo bw'alina bwaki bwa lubaale, wabula ogamba oyo simuta. Naye Allah yabatugaana. Teriiyo bukyafu kubanga buli mushiriku yenna ekitendo ky'obukyafu takibuuka. Ebyo babaliisa ennagisi, ebinyiranyira, oli ne bamutuma ennagisi y'omulalu ku kkubo n'agikuteera mu byokulya, ebintuntu ebitategeerekeka. Buli kikyafu kyonna kyakuŋŋaanyira ku mushiriku. Era amaka tegasobola kuyimirirawo nga gw'olina muki mushiriku, okuggyako nga ggwe naye mwenna muli ba mushiriku. Ng'ono bw'anyeenya ensaasa ekiro, ono n'azina. Ono bw'agenda mu ssabo, ono n'akongojja. Oba ntegerekisi? Naye Allah yabatugaana kubanga temusobola kuwangaala. Allah yatugaana obbawoowa. Kati buli kikyafu kyonna ky'omanyi mu duniya, obukyafu buli ku mushiriku. Buli kikyafu. Kubanga Allah yatuuka noga nti innamal mushirikuuna najasun. Allah yabayita bikyafu bamushiriku. Akati gwe nga omusajja alina tawhidi, omutwala otya ne baga nti omukyala oyo gw'otwala mushirikatun billah, ne bakulabula bifo noga ajja kutereerera eyo. Ajja kukola ki? Gw'olina garanti, olina security okutereera kw'omushiriku, asooka atereereyeko omukole ki? Omuwase. Tegerekisi? Kale mushiriku yasukka obukyafu ate n'asukka obutaba na kitendo ky'amagezi. Obutaba na kitendo ky'amaki ky'amagezi, kuba teriyo mushiriku ng'ategeera. Bwetugamba okutegeera, kyentegeeza kitegeerekeka. Kubanga omuntu omugamba leeta kino tukukolere kino, kino kitwalo okiwe ebbaawo, kano kakwata okakole buuti, ago gaba magezi. Ne bamuwa n'ebikyafu ebitategeerekeka, ebiyenje ebibeera nga bye bimukontrolinga. Kati n'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu, omukyalo omushiriku tebamukola ki? Omukyalo omushiriku tetumuwasa. Era buli w'omuwasa talaka erina kukola ki? Erina kubaawula, ne mubeera nga mwawukana. Bw'obanga ggwe awasizza omukyala mushiriku, mushirikatun billah, yawukana naye. Kubanga abo Allah yatugaanira ddala ne asuru okubeera nga tubakola ki? Okubeera nga tubawasa. Naye ogenda okulaba abantu bangi babawasa, amuzaalamu omwana battunka, omugamba mwawukane, ate aweza kimu nti mulinamu abaki? Abaana. Abaana tebasobola kubeera nti bababeeza emirembe nga eddiini zammwe za njawulo. Kati omuntu yenna nga mushiriku. Ekirala wano mu kwawukana, almar'ata allati tatlubu at-talaq duna udhurin shar'in haqiqi. Buli olabanga omukyala ng'akupeeka omuwa ettalaka awatali nsonga ya busiraamu yasimba,
ntegerekisi kasitola bwe omukyala ng'akupeeka buli kiseera I want my divorce, please Juma divorce me, give me my talaka, okufuna emirembe omukola ki kujimuwa. Kyova olaba Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatuuka n'ogga nti ayyuma imra'atin, owulirize nnyo hadisi, ayyuma imra'atin, omukyala yenna sa'alat zawjaha, kasita kamutanda n'asaba bba talaaka min ghayri ba'sin, n'amugamba amute awatali nsonga, fa haramun alayha raihatul janna, nabbi yagamba kiri haramu kuye okuyingira ejjana. Ne bameka olwaleero abatupeeka tubawe talaka kubanga ayagala kugenda kukuba kyeyo, wamugee nti munnange nze njagala osigale wano, yayagala kuba kiki naga mpa talaka, mpa talaka. Hatha laysa udhuru shar'i, eyo si nsonga ya busiraamu ekusabisa omwami ki talaka olw'okubaggaanya okugenda okukuba ekyeyo gwe n'ofundikira nga omusaba ki, omusaba talaka. Kale Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kyeyava yagaa nti ayyuma imra'atin, omukyala yenna sa'alat zawjaha, kasita asaba bba talaaka min ghayri ba'sin, n'asaba bba divorce min ghayri ba'sin, nga tewali nsonga ya busiraamu, fa haramu alayha raihatul janna, kiri haramu kuye okuyingira ejjana. Hadha alhadith sahahahu Sheikh Nasruddin Albani, hadisi ntuufu. Ne bameka olwaleero abakyala abapeeka abasajja talaka, oluusi afunye omusajja omusiguze amusuubiza eggulu neki n'ensi, nga gwe waayagala aveeyo agendeko eri naga mpa talaka. Lwaki yakusaba talaka ebiseera ebisinga? Kubanga amanyi bw'anaakweyambulula agenda kuddiza amaki amahale, kati ayagala n'amahale ageepene, gw'omuwe talaka agende. Naye nabbi yaziyiza kuye afaanana bw'ati, watabaawo nsonga ya busiraamu. Ntegerekisi, watabaawo nsonga ya buki ya busiraamu, tokkirizibwa kusaba mwami wo talaka n'omupeeka. Olwaleero talaka ze ziri ku mimwa gy'abantu, zenta gwe tuviire, vaawo wano nze nakoowa. Tegerekisi, olwaleero bye bigambo ebiri mu mayumba, ezaali badde azikaali mu maka, subhanallah, oli aga la ilaha illallah, naye talaka patalaka sijejiku patalaka tumanyiira ge maka gaffe byebiri mu maka. Tegerekisi, ng'era Imam bw'aboogeddeko wano, kubanga nammwe temuli bangu, owangaala otya n'omalako omwaka nga mukyalawo tomuwanga kuhaaga, n'omwaka nno njogedde kinene, ate ng'abakyala abaharamu mubawahaaga, naye owuwo n'omalako omwezi nga tokuteeko mukyalawo mu ngalo. Engalo zino Katonda yazikola, Allah yazikola, ziri sensitive. Kyova olaba tetukkirizibwa kukwata mukyala atali waffe muki, omukyalawo buli womukwata mu ngalo alina kyawulira, alina kyawulira. Bwe kigezeseeko olwaleero, genda omukwate mu ngalo nga mubuuzaganya, assalamu alaikum, how are you, aba how are you beŋŋamba, naye ffe abakuma ku salaamu, assalamu alaikum, n'omukwatako muki. Kyova olaba obusiraamu bwaziyiza tuleme kukwata bakyala ba haramu muki, wano waliwo connection nene mu ngalo. Kyova olaba nabagamba omulundi ogwayita ne museka busesi nti mukyalawo omukwatangako wano, kirina message mweri mu ngalo, message weeri wano. Naye mubagenda ne babibalagirira ne museka busesi, nogaa namutandika nti ate owuwo, n'obuuza bw'omutandika owuwo,
ate laba wootandika owa haramu. Aba haramu batwanguyira okutandika. Olujja bwe paba n'omuwahaaga, bwe paba omukutte mu bulago. Yes, ye nakatu wabulirawa. Oli mu bulago bwe bw'omukebera oba anyumye. Owuwo mukebera awaka. Awayi maisha me. Kyukako ndabe. Era oyambadde oti. Mashallah. Ogwe bayita omukwano. Amaka ogira buntuntu. N'ogakyambulamu. Ekyo n'oba tokikoze buli kanaku. Kikolemu at least oluvannyuma lw'emyezi 3 gw'okuleyo akantu k'osirike. Ajja sigala ng'anyumya kwako. Kati emyezi emirala alinda kaki? Alinda kalala. Naye ate agenda okulaba alinda ng'ate akulaba kutaddemu ekimuli. Owowa. Okola ki? Agamba omusajja yaba akyo. Talina laavu, talina kyampa, tasobola n'amaka, wuuyo awoyo w'okumeka. Okwowa si kibi, naye awoowa afaanana atya? Gwe awoowa ofaanana otya? Tolina ne wosula. Wabula owoowa oyongerako haki. Sajja omu bamunyumirizzaawo kuleerwawo, yawoowa namba 2 nga tanyine wagisuza. Akati n'agamba munne amusulizeeko. Era nze neewunya n'abawala oba babawoowa muli kuki? Sooka obuulirize. Baganda bwe bannyuka bakola risaaki, omuvubuka oyo asulawa alina obusobozi, naye gwe n'owoowa omukyala nga tolina wakumusuza, n'omusuzaako ewa mukwano gwo nti ogira omunsuliza. Muwoza kimu sharia yatulagira bana. Yakulagira bana nga ini Allah yateekako obukwakulizo. Teyalagira bulagizi neeta. Nina risaaki ku nsonga eyo era bwe naamaliriza omusomo guno amateeka g'okuzza ku bakyala. Biki ebitulamulwa? Temumala gazzaako nga temunnaba kwetegeka. Leka omubiri gw'okuwaga nti osobola. Manyi obwagazi bugenda ne butuwaga ne bulinnya n'okkuta omubiri ne gwekyanga n'olaba ng'osobola. Teekamu sense. Lowooza. Ntegerekisi nti afuta kiki ekiddirira. Kale mwegendereze abavubuka. N'olw'ensonga eyo abo abakyala ba miteeko emeka? 2. Haka ahadul arabi, omu ku basajja abawalabu bannamalungu yaleeta nasiha wajjaha li ibnihi al-mukbil ala ziwaj. Yabuulira mutabani we yali agenda okuwasa. Tuli fena? Faqala lahu ma yali, n'amugamba ebigambo bino. N'amugamba nti ya bunayya, mwana wange mutabani, la tankihu al-mannana, teka kutandanga n'owasa omukyala alina ekitendo kya mannana. Walal annana, wadde alina ekitendo kyaki? Njagala mbikwate annana. Ekisoose mannana, ekyokubiri annana, ekyokusatu walal hannana, hannana. Walal haddaaqa, oyo tumuwasanga haddaaqa. Walal barraaka, ne barraaka tumuwasanga. Wala shaddaaqa, ne shaddaaqa. Wala ushbata ddaari, kino ekyomusango kyano. Walal mushaakisa. Kati ngenda kukunnyonnyola. Tandikire ku kyangu oba kyoli? Tandikire ku bisoose. Yabuulirira n'amugamba bino ebitendo omukyala tomwepankangako okumuwasa. Ebinaddirira talaka, nkweyambulula, tonsinikirako manyi, natomera, kasita weetantala ebitendo bino. Akisookera ddala mannana hiya almar'atu daima, ye mukyala nga buli kiseera tadhkiri li zawjiha, ajjukiza bba okumuwa. Ye mukikyala buli kiseera ng'ajjukiza bba kumukola ki? Kumuwa. Kumuwa ki?
obeera n'omukyala nga ye buli kiseera ayagala kukama, oba wakatuuka wepaba akwaza ne mu nsawo, nga ne bw'aba agenze ku neighborhood ono gwe bayitaani, gwe bayita mannaana, bw'alengera ewa Usaama firiigi agikupeeka, bw'alengera mukyala munne nga yakoze enviiri akupeeka omukolera ekyo. Gwe bayitaani? Gwe bayita almannaana. Buli kiseera akamabba kufulumya. Ne bw'alengera munne gwe yasoma naye ku university ku campus nga yeevuga, amugaye moroka nange njagala. Oba ntegerekisi? Bw'alaba ekirungi kyonna ewa munne akipeeka bba naye akikole ki? Bwe temulabayo abakyala babajjukiza nga babaga kale bakyala bannange bonna be twasoma oba be tusaala nabaawo ku masigidi ne bambala engoye ez'ebbeeyi, naye nze nenyambala omuziinaziina, n'atatunuulira nti oluusi ekikulemesezza omuwa buki nfuna. Kubanga abasajja bonna tebenkana nga bolaba engalo zino. Engalo zino zenkana? Fena tetwenkana. Mulimu akola omulimu ng'atunda bikajjo, mulimu atambuza endagala, mulimu ayimba obutwa bw'emmese, la hawla wala quwwata illa billah, mulimu alima, mulimu asima ttooyi, mulimu ow'ekijji, mulimu owa bbaasi, mulimu n'aba ofiisi, mulimu n'ab'amagye, mulimu n'asiimula ttooyi. Fenna tetwenkana. Naye oyo gwepeeka akuwe omaze kumupimamu, oyo mukyala ayitibwa ani? Almannaana. Buli kiseera ajjukiza bba nga amukama, amuteekako byatakola ki? Byatasobola. Ne bw'abirengera ku neighborhood, bw'alengera neighbor nga asaze enkoko gy'ayagala okulya. Ndowooza mubalina ne bwe sibabuuza. Tugenze okuwokumeka ate wakubiri? Al-annaana, asoose mannaana. Owokubiri, almar'ata allati tashku bishaklin daimu min alalam wal'aniini wa awjaa'i al-amrad. Ye mukyala buli kiseera ng'akompuleyininga ate ng'akaaba obulwadde buli kiseera lunnuma, ne bw'omukwatako ndeka limulwadde, atuuka n'okugamba ng'omukuteko bwoti tegerekisi, naga ndi mu bintu byaffe ebyabaki? Ebyabakyala. Ali military? Yes. Tegerekisi. Abamu batuuka n'okubawaliriza alabi omukyala ono atawona yabaaki. Oba ntegerekisi? Buli kiseera lunnuma, buli kiseera alina waasinda. Ndeka nina ebizimba, ndeka nnemedde mu nsonga. Bishaklin daim, buli kiseera tashku, alina shakaawa, akomplaininga. Era n'akujjukiza nga bwe yatomera. Saamanya tewali gureedi yange, n'asinda lunnuma, wano wannuma, buli kiseera taggwako kiki? Wa awjaa'i al-amrad, buli kalwadde konna kaba ku ye. Bw'ovaawo ekiro emisana n'atigguka, alwala kiro nga bba akoze eki? Nga bba azze. Bba bw'avaawo n'awona. Alwala ekiro emisana n'akola ki? Lwaki alwala ekiro? Tayagala saavisi zo. Oyo gwe bayita al-annaana. Hiya al-mar'atu allati tashku bishaklin daa'im min al-alam.
buli kiseera abeerako n'obulwadde obw'enjawulo. Abamu batuuka n'okwepaadinga nga tali mu nsonga, niyepaadinga bulungi aga si am not supposed tuga ya rabbi kiki olwana bagamba luli emabegakaawo tibobeera ne hakki bbiri kati nobanga olina ono alwala buli kiseera nogaaka ngendeko ewooli neetaawuluze omala mumutega kakodyo owaayi muli mutya Hafswa magalibi ewedde yatusadde nomanya nti ono ali mbasaaze kannumbe togenda bugenzi nanjalayo kubanga buli womanya n'omugamba n'akugamba sisadde ebyaffe obimanyi ebyabaki ogenda okimanyi nti gyendaga wafu gyendaga waki wafu kanaabe nkoleki nebake kubanga gyova waliyo annaana mulwadde muye asinda kyokka osuubidde oli ogenza omuga waayisha ewedde ate ffe twasadde tetusadde mule tetuli mbasaala baasi ngossa ekikoowe noga nti naye mungu ng'oleeta niya yakusala tahajjudi nakumalako jjuzu nga tonneebaka ntegerekisi ebyo ebizibu bye tutambuliramu abasajja bannange lwakuba museka ate saagala wembambe banyumizi mulowooze nti biri wange omanyi abasiraamu bazibu ogenda n'obasomesa ate bo ne balema ne babiza ku ggwe no nze ndi musajja ndi furi ne bakyala bange ndi furi nnyo ntegerekisi ndi furi nnyo si balinaako mutawaana bo tebalinaako mutawaana era abeera n'omutawaana oyo aba alabye kiwanze ndi open ntegerekisi mujje munkyalireko mulabe ekiri eka owokusatu alhannaana aliki alhannaana yaluwa allati tahinnu li ahliha kathiran wa tuwaddu dhihaba ilayhim buli kiseera ayagala kugendako waabwe oba ntegerekisi buli kiseera aguza ebintu gende tukyalire senga ow'embaali njagala kulaba kukojja oba ntegerekisi buli kiseera ayagala kugenda ki teriyo mukyala nga agenda waabwe nga toteekeddwa kukola ki kuteekamu olaba abasajja ab'edda bawasangako neewala distance kwetangira bakyala kwetala waabwe omukyala buli weyeetala ebwabwe alibaako nekyanyumya ekifa mu makaago kati eri ku buko ne bakunafuya yingo ojjidde mu lugoye luno nti alina zaagula oyo mukoddomiwo yo engozze engalo nsa maama natomera luwazo kabaana be bansibyeyo maama abasajja ab'edda bawasangako mu distance watunuliramu transport amutwala ewaabwe ng'ajja kutuulawo emyaka naye ono hannaana allati tahinnu li ahliha kathiran buli kiseera emboozi anyumya ku beewaabwe njagala kulaba ku gundi njagala ndabe ku gundi maama ngenda mulaba buli kiseera tahinnu li ahliha wa tuwaddu dhihabi ilayhim emboozi zonna kugenda waabwe era ono yatayagala gwobeere n'abantu bowaka ayagalawo baki basaidiye bino byonna ebivaamu ziba nnyombo nakwawukana tuli fena tulina omulala ayitibwa haddaaka almar'ata allati tarhaku zawju maddiya ye mukyala nga buli kiseera
baawe alina kusangula ntuuyo oba ntegerekisi alina kusangula ki ayogera ebigambo n'okyamuka okulu ayogera ebigambo nga binene n'obanga baatule oba kitegerekisa ekyo n'akukyamula so kukyamula nti n'oseka akuleetera ebigambo ne bweba mmere n'ekulema n'akupakira ekigambo oba ntegerekisa yo yatuuka n'okugamba okuddayo okubeera naawe ojja kumala kunzimbira titugenda kuddayo kubeera mu nsonga za bufumbo okutuusa nga onzije mu muzigo olw'entuuyo ne zijja omuzigo tebaguvaamu tegulinga saati tinja kuyita wali njambale oba njigule kati olina kusala ntuuyo nossa ekikowe nogaa nti wano auzu billahi min ashaitani rajim ndiguvaamu ddi buli kiseera ayogera ebigambo nga bikuleeta ki ntuuyo n'osiba emisuwa era yoono atuuka n'okukubira abeewammwe essimu gwe naga nti ono mutabani mukime mulambo saawa yonna mukola ki munoonye mumuziika ye buli byayogera buli kiseera bikuba ku mutima omukyalo omanyi nga yayogedde eki aboogera obugambo buba buto nayenga kagenda diipu ku mutima yegwe osobola ki mu nsi muno aweza natomera yonaawe oli musajja gwe n'otuuyana n'akuzzaako tabba endala yagana alifumbiddwa awalala noga ono tewali buki tewali bufumbo kaakati oyo allati tarahaku zawju madiya buli kiseera mwana wattu bba tasobola kutebenkera n'ebigambo ebifuluma mu mukyala waayi waali ntereddeyoko ku mazzi tinaawe olina engalo nandi wakitongololedde ku kanzu nti epaasi omanyi weeri ntegerekisi ono abeeranga musajja munno tazanyirwako ono bane naaliridde ku mmere entamu yiiyo mumuwe n'akambe mwayi kati ffe abasajja abalina hakka ebbiri oluusi mungu nga yakugeredde n'otafuna mirembe kubanga Allah asobola okuwa hakka ebbiri esatu n'otazifuna mirembe gyekiri oba tekiriyo kisobokera ddala era bangi bakaaba naddala nga owasiza n'enniya enfu tomala gagenda tetulina nniya ntuufu lwaki owasa owokubiri olina okubanga ebigenderwa bituufu naye bw'obeera n'ebigendererwa ebifu tikansanyukeko kandaba abakyala bano ababiri omuntu abafuga atya kyebajja okukola olinnyumiza waliwo omu yatuuka n'okugamba nti waliwo olunaku lwenneegomba baffe nga bamutuuse nemubuuza nga kubombi oyagala ani abaafu naga sheekh yenna mungu gwatwala bakutuuka Allah asobola okugerera omaze omufuna ebyenfuna Allah n'abikwatamu obulwadde ne bujja oli n'atandika okugamba gwe waleeta ndoga ansindikira amajinni kakati ogenda okudda ewooli ate oli n'agamba mukazi wammazeeko emirembe akati tugenda oluusi abasajja ne bawasa abakyala omusajja n'asiibanga enjala emuluma akati abakyala bo basuubira kasita obeera n'ababiri nti buliwozze booti oba okkuse oba ntegerekisa ye alowooza buliwojja ng'olina omu babiri basatu nti oze okoze ki n'otuula ogaba nemupe ey'okwokulya naga gyova terintamu kumbe ekikuleeseerewo ono kukola ki kulya
oli ekikuddusizaayo tannajjiisa oluusi n'ebyokufumba pulogulaamu teriiwo akati nodduka ewoono n'akutunuulira n'omugabo waisiirye kantu kijova terintamu ova olaba omusajja yenna awasa olina okuba nga olina knowledge complete ng'otegeera ng'oyawula ng'ate ogattako oyinza okusiiba enjala n'ogwa ne mu kkubo oyinza n'ogwa muki odduka eri oli woteri toziraba kijjama kusooka oli emmere otambala abantu abo buli woobazzaako kkiriza gaana bakyuka niwe aba takyuse nnyo naye akola ki akyuka balina okukyuka ate nga lwaki bakyukamu kati olina okwegendereza oyo mumaliriza baraka hiya almar'atun kathiratu tazayyun walihtimamu bimadhhariha ono nga ye buli kiseera tava mu ndabirwamu kathiratu tazayyun ye wa makeup yeewunda buli kiseera abeera mu ndabirwamu yepepeta olesa akagambo yepepeta neyeetona naye nga tolowooza nti yeewundira bwe bw'amala okwewunda bw'atyo n'akola akaviiri ke tayagala kumusumbuwa ate omunaabise mu nviiri ze zimala kaddiwa kati ono kathiratu tazayyun ye buli kiseera kwebiwula olengera olugoye olw'ebbeeyi n'alufuna meekaapu buli kiseera tava mu ndabirwamu new'omukyaze ewa maamawo abeera mu ndabirwamu kweraba n'agira emimwa n'agizza waggulu ntegekise n'agibega n'ateekako n'addira ebisige muli nno mubagenyi mukyaddeko oluusi wa munnamwe naye nga ye ali mukola ki mukwekolako bimadhhariha endabika yagitwala nga kikulu okusinga gwe mufarrit la li isaadi zawjiha tolowooza mbu ebyo abikola kusanyusa bba atuuka n'okulaba omubiri gwe ng'omukwatako tosaanira atwala omubiri gwe nga kyaki wa innama liitirariha ebyo abikola kubeera nti alaba wakabi oyo nno abantu abasinga obungi era babalina ntegerekisi oyo afaanana bw'ati ekisooka tagenda kutuukiriza biki rights ze gy'oli kigendaga yaba ajja kuba yayagala kusanyusa mubiri gwe bw'akola akaviiri tayagala kukakwatako tegerekisi kiseera yeewunda kwewunda si kibi naye ŋŋamba ayitiriza sibagambye nti abakyala bammwe ate tebeewunda si kyentegeeza ntegeeza nga ye omukyala okwewunda kwakutwala nga ye fast ki priority tatunuulira nabba kumusanyusa tolaba abakyala abeera awakanga muki bw'aba atambula n'akola ki neyeewunda agenda mu katale neyeewunda ate bw'abeera awaka n'afaanana nga bw'akola ki bw'ayagala tuli fenna bijamaaliha aw idhaaru linnaasi ayagala kwolesa bulungi bwe nakulaga abantu nti mulungi ono nemba mufiiriddwa ewammwe ajja yenna enjala azikoze azze okuziika ali mubakungubazi bw'agira emimwa bw'agitonyezaako bweyekolako bw'ajjeyo endabirwamu enjala zonna ziri eri alinga omusunyi wa gita oyo tasobola nakuwaata mmere nakutegeka mmere ow'enjala bwe ziti mukitegedde ekyo oyo aba muzibu era waliwo omukyala bamunyumiza kayunga eyo buwulirize nnyo ebintu bino biri mu bantu naye mmwe tugera ne tubyogera ne mulabanga ebitaliyo omukyala bamunyumiza kayunga eyo ebugerere
yafiira omwana we n'agaana okukaaba n'atakaaba naye ng'ekimugaana okukaaba okimanyi kubijja wala mbw'oli bw'akaaba alabika bubi n'asirika bw'ati teekako makeup yeewunda bw'ati aze omwana we n'agaana okukaaba kyoli bw'akaaba akyuka endabika ekyo kyokka nekimugaana okukaaba ng'atunula butunuzi ati naye nga mwana we yali wali mu ddiiro yali mwana muto ekimugaana okukaaba nti ajja kubijja wala yenna yeekozeeko enjala aze kuziika akati osobola omugamba nti bannaye tuteekeko emmere abafiirwa agikuteerako faanana bwale mubangi ebyokulabirako bingi omuntu ng'atwala obuyonjo bwe endabika ye ng'ekikulu ku bantu bonna abakoze eki abasigadde yoyo gwosobola okusanga nga nenyazaalawo akyadde n'amutuuza ku lubalaza ojja kuddugaza ki ojja kuddugaza ennyumba tuulaawo mutabani wo mulinde oba n'amuteeka eri ku boys quarter naga amulindire oyo gwe njogerako tuli fenna shaddaqa allati tajidu sawtaha murtafi'an yasitula eddoboozi awalibba dauman wa kathiratu lkalaamu walkadhib alina ebigambo bingi alinga kyalaanyi ate walkadhib mukumpanya mulimba situla eddoboozi oba wakatandika bwonomuga nti bade njagala kwogera kuna sirika wantamadda sirika agira nakusirisa ogala akusitiza nembantu sirika ataise tompogania nakulengeza ndoza byenjogera mubiraba ndowooza olaba bambi mulabye abo mulina kwawukana asitula eddoboozi awalibba bemusinga okuba nabaabo ndowooza olaba ye abantu basiraamu bakakasiza nti babalina ng'otya n'okwogera akusirisa nakubuutikira oluusi oba oyogera naye abaana kakati mbadde njagala badde tonyumya somero lyeryo tonyumya agenda asome kulaani ali kulaani genda ogisomese kitaawo nogaa naye maama abudu sirika kasita osobola okuzaala awalala genda ozaale eyo obatwale basome kulaani zo ampunziirako mbu kulaani abo abakyala gye bali mu maka g'abantu tegerekisi oyo shaddaqa bamuyita ki shaddaqa hiya allati tajidu sawtaha murtafi'an dauman kathira alkalaamu walkadhib ate mukulimba akwata kisooka akwata kikola ki watajiduha taafiha wala qiima lihadithiha ebigambo bye tebiba na value awemula akuwemula asitula eddoboozi mbaana wooli n'agamba abaana bulaba kitammwe baana bange era mulabye temufaanana oyo ng'oli awo otudde n'obanga ddole oba oyo oba tokyasobola muddamu aba wabusagwa aba wabuki wabusagwa tuli fena tugenze kwaddirira akola ki ushbatu ddaari yalwa almar'ata allati satuhawwilu baytika ila qabri min al'ifan ye mukyala akyusa ennyumba ye nebanga kabuli ono bamuyita ushbatu ddaari yakyusa ennyumba ye nebanga tekyali nnyumba nebanga boolaba ekisibo ky'embuzi kabuli nyumba nkyafu
otuuka mu booti n'owulira n'olusu. Bw'akola susu asiiba omwo mukyafu n'amagwatala bamuyita nnyiki oyo Luganda ki kyekyo kyenjogedde n'amagwatala oba bwe bityo. Ennyumba nga si muyonjo mukyafu. Susu w'abaana wali, pupu w'abaana abo bagira pampa ateeka awo. Oyogira obuuka bubuusi nga n'ensowera zikyuma mu nnyumba. Bw'abeera n'ennika ze tazooza wiiki yajjamu ateeka awo akuuma awo annyika ateeka awo ateeka awo nnyumba neewunya. Oyo mukyafu gwe tuyita ushbatu ddaari. Amakulu akyusa amaka nga tegakyali maki maka. Olabanga ekisibo ky'embuzi kabuli kifulukwa kintu ekiri awo ekitalina makulu. Mukyala yenna alina okufaayo ku nnyumba ya bba okugiwunda. Teekamu obuwoowo kisenga akikyusa akyusakyusa bwe baba batunula eno oli ne batunula eri akyusa emirundi egy'enjawulo. Wakirekawo emyezi wali n'akyusa genda okuyingira mu kisenge nga kikyuse kibanga ekipya. So si abakyala abakyafu. Bw'aba azadde n'agattamu obwannakawere n'obujama bwe buli n'owulira evvumbe mabeere ne gawunya bwannakawere ne buwunya. Pupu w'abaana susu w'abaana baana bagira wali ateeka awo pampa zonna ze bagizeemu awo n'atuuma. Sowaani zikyuma. Sowera bw'aba ayagala okuwa emmere ozzeewo yakanjala ekuluma akwata ddira eyo n'asangula ku sowaani bw'ati n'akuyiirako akwata leesu. Byenjogera ekikulu mubimanyi era be bantu bwe mulina abamu abali awaka. Byenjogera biri waka maka g'abantu. Muleke waliwo omusiraamu saagala kumwogera naye mulabye akaaba ajjeeyo akatambaala akaaba. Bino bitwogera temusekera mu maka g'abantu. Bantu bali ku buzibu. N'owasa oyo bw'ati ate tolina ssente zisobola kuwasa wakubiri. N'owangaalira mu ttanuulu n'onyigirizibwa obanga ali ekitalya mu kkomera tolina zisobola kuwasa. Mulala bw'omugambako kino n'akusirisa. Omuntu n'awangaalira mu kanyigo ng'alaba embeera gy'ali mu nzibu nga tafunanga ku ssanyu lya marriage. Abo gye bali. Akati njagala ogwe ku mukyalo oyo ushbatu ddaari afaanana bw'atyo. Abantu omu batya n'okukyaza bannaabwe waka lwakwewala ebyo ajja kuswala. Waliwo omusajja omu baali bava ku luno oluguudo olugenda ebbombo baluyita ki era ebbombo road. Yes, ne bagula watermelon. Bw'agula watermelon amuvuga mweyo bulomoloka buno bwe batuula mu maaso ng'emabega bateekayo ensawo z'amatooke babuyita ki obwo pick up. Yes, pick up. Bagula watermelon amuga tugende eka. Akati bwe batuuka mu ka station n'atandika ogisala n'amuga atulye tukole ki n'amugamba ekituliisa watermelon mu mmotoka kiki? N'agamba muganda wange tuliire wano. Sajja n'ajjayo akambe yali amanye ebizibu bye. N'ajjayo akambe mu mmotoka ne basalaasala ne balya. Bwe yamala okulya nga bamaze okulya n'amunyumiza. N'amugamba nti sobola kutuusa waka. Kye naali kuwadde ng'obugenyi katuliire wano. Ekiri awaka tekisoboka. Ekisooka ne bwe njitwala nga bw'ogirabye watermelon tebasobola gituwa. Tebasobola gitukola ki? Sheikh Rekaga nti omukazi akulyako watermelon ye ne bakuyisaako bikuta. Kale buliri ono yeweegulidde okugula kitegeeza ki nti yo kasita ekintu kituuka mu mikono gy'omuki dikagambuze nakiguzi
muwulize malirize kisweni namunyumiza ebifa awakaawe namugamba nti ntegedde ebyo basheekh bebiri mumaka gaffe ag'abantu mulabanga ebiboozibozi nebibiri maka g'abantu wano nga buli omu twamukwasiza omuzindaalo ku bye naakoogera waliwo ayina n'okwogera bye soogedde ntegerekisi ebyo gyebiri sheekhe yamugamba nti ekisooka wotameloni bwe ngitwala awaka tebasobola gituwa bayinza tuyisaako bikuta okyala gyebali sheekhe ogitwala bwoti bwepa wootutta ekyakulya n'otakiryako ogenda okulaba kuyisaako bikuta babiwayo atolidde akati yamuga tuliire wano namubuulira embeera mwali tegerekisi kati ate ye namunyumiza manyi bwe tuba twenyumiriziganya obeeranga w'amazima munno bw'omunyumiza emboozi eyo naawe omunyumizangayo ky'osanga akati ye yamunyumiza kino kyengenda okuzzaako mbagambye asooka gwe bayita manyi ono asembayo ushbatu ki daari akyusa ennyumba yo nga tekyali ki nyumba wa adamu lihtimaamu binadaafatu nafsiha n'obuyonjo bw'omubiri gwe tabufaako bwagira bwati enkwawa noga nga zireekaana oluganda olulungi nga zireekaana abaana bennyini tabafaako mumugende mukyekinge ku baana bamu abato abo aba 6 years manyi 7 years naba ettaka libali mu njala tafaayo oyo gwenjogerako mutwalanga obuvunaanyizibwa nemukolangako general cleaning awaka mulivumbula ebintu wansi eyo mu bitanda mu ntebe naye wakuba mumuli awo muyingira buyingizi ne mwebaka era olabye nnyo okubanga tososola kiringa era abakyala abafumbirwa ababooda babanyumyako era abamu si bonna abamu owa booda okwetala okwo kweyetala tebaagala kunaaba era naye naleekaanira omukyala nga enfuufu jaketi ezo zebatata nagenda mu buliri bw'omukyala abwaze bulungi n'agwa ne sitookisi ezo ezikyuma mukyala n'awulira ekivundu atya n'omugambako nti please taata gundi taata Fauzan taata nyongerewo nnyo wano nkubewo nnyo yes sitookisi nga ziwunya enkwawa nkyafu tasenya tebanaaba nfuufu yonna mugimanyi ne Kampala enguudo zaffe muziraba zijjudde ettaka yes yenna n'aguba kino ekitogi kyonna ne kikyafuwala abasajja mulina okubanga muli ba smart mubire ba smart naddala abasiraamu tuli bayonjo ntegerekisi akati bino bye twogera gye biri mu maka nga bwe njogedde ku bakyala n'abakyala batwekokkola oli naaba nga tafaayo ku baana be ne ku mubiri gwe ne ku kisenge kya bba ali awo bintu ateeka awo so tulina okubeera nga tufaayo bulungi omuntu omulala addirira asembayo mbawe nasiha al mushakasa oyinza omukola ekikyamu era mbakubiriza temukuba abakyala mu byoba weewala byoba wejjamu kukuba ate omusajja kino nakyo kankibagambe bw'obanga ddala oyagala okukuba omukyala okukuba kwekuba kusembayo mu bulamu bwo ate omukyala bw'omala omukuba takyalinayo kirala kyasuubira oba ntegerekisi naye mwomugenda ne mubasamba n'omukuba oluyi ate ne muddiŋŋana kati tasuubirayo kinene naye wano omukyala mujja muzogoligana mutabuka nga tolina kyomukola
aba agamba naye omusajja ono lwali nkuba aba akikola ki kati kirizavinga abeere ng'asuubira kisuubire tokuba mukyala. Omukyala tebamukuba mu bufunzi. Niba oba otunuulidde enkuba y'obusiraamu mujje mukubamu abakyala si ey'obusiraamu, mumukuba kukyusa. Noba nga akuba musajja munno, oyinza okuba omwana w'abendi n'omugjamu amanyi, neebulwayo abaddayo muwoowa, n'omujja ku maapu n'omuteekako olubale nga buli amutunulako amulaba aliko akamogo. Temukuba. Amateeka weegali g'osobola okuyitamu ag'ekimpowooze, n'oyawukana naye, n'omusenguka mu byensula, n'oyita ku beewaabwe ne bamubuulira, bw'agaana tokuba. Naye buli onookuba omukyala ojja kuba weemazeeyo. Omusajja yenna akuba omukyala aba yeemazeeyo, kuba talinayo kirala kyagenda kusuubira kirala. Ntegerekisi temulwana, nolaba abantu balwana, binadduka mu kisenge n'amukimayo, namukuba namuyiira amazzi. Baana balaba ebyo biba tokyalinga abaana, basigala bali tokyaddi mu bulamu bwabwe. Yajibu ala rajuli an yakuna ala ilmi binnisa. Musajja yenna alina okuba nga alina amanya ebikwatagana ku bakyala. Bw'oba oyagala okuyita mu nsi muno mu area eya marriage, olina okuba nga omanya ebikwatagana ku bakyala. Allati haddara minha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nabbi be yatwewaza abatawasibwa. Wa yabtaida anhunna qadira almustata', era obeere ng'osobola okwewala kyoba osobodde okyewale. Hatta la yaisha hayatan, oleme kuwangaalira mu bulamu bwa kkomera. Mulimu abali mu bufumbo naye nga bali mu makomera, tebeetaaya, tebalina ssanyu, biwoobe, stress, tunaasoberwa. Marriage mwalimu yalisuubidde essanyu, katalina ssanyu. Ekiseera omutima gukaaba gwejjusa. Lwaki ndi mu